Now, pastors from different Pentecostal churches in Kampala want the Minister of Ethics and Integrity, Father Simon Lokodo, fired over the new proposed law. Now, the pastors said they were not consulted on the proposals. In a meeting at Imperial Kampala, pastors held placards denouncing Lokodo and calling for his resignation. Pastors say they do not need any qualifications to start churches, saying it is a calling from God. Okwogera ku nsonga eziruma abalokole oba ezituluma nga abasumba okututekako ekiteekateeka ffe kyebataamala kutwebuuzaako bansonyiwa okukiyita ekiteekateeka kubanga bakola etteeka nga tebasoose kutwebuuzaako era tusaba gavumenti oba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni akyuse Lokodo amuteeke mu ministry endala ene yokutweri papo kutugamba nti fe yatesa na fe tatesa ngako na fe tetumumanyi era naba waliona abatamulabanga nako Lokodo lyaleta lina iru intentions lina bigendo ebicyamu ate tuliyawe anti engeri gyali faza aha tasobola kututeseza bwabanga ddala government eneddira amakanisa g'abalokole egateeke wansi wa Minister of Ethics and Integrity enkima tesala gwakibira bannaffe bali Lokodo gy'ava baluddenga batunyiigira ntututta abantu baabwe bangi nnyo okuyita mu kubuulira enjiri n'olwekyo ffe tumutunuulira ng'abamukozesa bali bamukozesa atunyigirize olwo tujja kusaba gavumenti nti finally bwe babanga baddidde amakanisa ne bagateeka wansi wa Ethics and Integrity tujja kwetaagayo minisita omulala yetteeka libagezaako okuyita okuyisa aba Minister of Ethics and Integrity Father Simon Lokodo nga ligenda bagamba ku regulatinga enkola z'aba Pentecost